bukyafu nti wali mukyala mukyafu ng'era bw'olabaawo. Patrick nga yabyogera Tuufu nnyo nga yabyogera. yakandaba kati nti ndi mukyafu. Anti nange namubuuzizza mu myaka mu baana basatu bonna bw'omulinamu obukyafu obulaba kati n'agamba mbu bulijjo akola ki yakugumiikiriza bugumiikiriza. Mu bwe yafuna omwana amuyonja ng'ono buli kimu ndowooza okiraba bulungi. Bwe yafuna omwana amuyonja ng'ono teyakola ki teyadda mabega. Amuyonja ki nga ndaba n'engoye ayambala bikamulo. Ebikamulo birabye wano. Zeze engoye ali mu bikamulo ali waka. Nze ngamba n'omusajja abeereyo ka balina omuyonja engoye abanga ayambala ngolole ng'abasajja banne. Genda omubuuze. Wali otuma mukozi yali agolola. Nze nali mukoera na buli kimu abasajja butasiima kati oyafuna akusigala alaba yafuna nnyo. Kale mu nsonga endala era Patrick nga twogeddeko naye yatugambye ku baana mulinayo abaana tulina basatu. mulina abaana basatu bawala balenzi abaana bawala omanyi nti ekyo nakyo kimuluma wali tolina kyakikolera era tugambe era muzimu ku nsonga ezamufunisa omukyalo omulala nti n'abaana olina abaana bakola ki bawala bokka ye watuuse agala ku mwana omulenzi agenda omusikira. Ekyo kiri ku kizibu Patrick asooka agende yeebuuze kiva ku kikiri ku ye kuba n'omukazi gwe yasooka era gwe yasooka ozaalamu omwana nnyabo wange kankubuulire gwe yasooka ozaalamu omwana era yamuzaalira muwala n'owokubiri muwala afunye nze era nzadde yasooka muwala n'owokubiri bwa n'owokusatu muwala. Era ne tugenda mu maaso wanera n'omuwala n'addamu n'afubutukayo n'agamba nti nno mukyali ku baana bawala ye alina olubuto nga bw'olaba wano alina olubuto era baakebedde nti luyinza okuba lwa mwana mulenzi naye akyo neempakana kubanga olubuto lw'omuwala ze nalabye lutono kati ye yamanyiddewa nti lwa mwana mulenzi naye ye yatugambye nti ye alina olubuto era agenda kulaki agenda kuzaala omusika era bwe twogerera kati Silivia alina olubuto lwani lw'omwami we mu kaseera kano. Katumulinde nze Patrick nze mutegeera bulungi nnyo nze mukyala we era ndowooza ye mukyala kuba wasiza bonna nze mukyala we omukulu era azadde abaana abawerako n'oyo tagamye nti ali lubuto bw'anaafuluma nga mulenzi omuziro ngenda kugweddirako ekitundu bwe kiri nze Patrick mumanyi w'abaana bawala tomanye Katonda ayinza omusumulula kwekana akalungi tunula omuzaala ye mukazi munno tasobola kuzaala mwana mulenzi waje kyokka bannange Patrick muntu muzibu nnyo bannange kyokka mazima banandekera abaana bange bannange mazima anti nabuwabeera gwe tosobola butakaaba mazima laba amaka yapangisiriza omukazi malaaya. nga tukyali ku ebyo ekyolubuto okitegedde balina olubuto waliwo olubuto omukyala yakitugambye nze nkuleetera byavuddeyo saagala kukisa saagala kubaayo kyenkola kikyendekayo ne bwonookaaba nze ngenda kukulaga kiwakoze ki kyewantumye nga tukyaliko olwo waliwo poloti oba teyaliiwo poloti weeri wasemba ddi okulambula ku poloti eyo oba nakoma mwezi gwaku January owaddi January omwaka guno we nakoma ogirambula nagendayo nenjiraba nagindaga bulungi ngeri mmanya gange yennyabo twagigulira mmanya gange nze mwennyini endagaano ezo mwagulira ku ndagaano ku kyapa kyonna kyekyaliwa ku bipapula bya poloti era nakoma January okulaba twagigulamu ndowooza twagigula omwaka ogwo oguwedde 2018 omwezi gw'omwenda bwe twagula poloti kati nenzirayo okwonga bangamba za poloti ani azina ozina oba gundi yazina Patrick yazina goma waziteresa era yali abitereka byonna nga mwesiga ate kati ngamba mujjako byaki ekyo mukisa omubi mukwano poloti yaffe nayo teriiwo lindako kakkana obutuufu anti poloti y'abaana bange ngenda poloti y'abaana bange angamba atyo ndi poloti yange teriiwo era mu ddoboozi lya Patrick bwati bwe yayogedde ku poloti eyo owulira yagambye poloti teriiwo era wetwogerera poloti erimanya goono omukyala mbola okuba yagenda okuzaala omwana omulenzi okiwulidde
ndoza bino birabirakawo miraba bulungi bwe batyo bwe bagambye poloti bagishyusizza dda ne bagijja manyago ne manyago omwami ne bagiza manyago n'omuwala nti yagenda okuzaala omwana ki omwana omulenzi era wetwogerera nayo simanyi kyetugenda kukolaawo naye kansooke nkubuulire then ebyokuzaako gwagenda okukola ki gwagenda okubiraba era poloti gyemwajibira tekola ki teryo teyali nansana teriyo omukyala bwenjogera alabika yakola ki nga yagiwamba nga yagitwala okitegedde mukwano gwange bannange Patrick anguddeko Patrick atunda gye puloti y'abaana bange nga nagimenyekera tali wano Patrick okitegedde era ensonga lwaki saakututenga saagala nsasaggeeyo okitegedde tukwate empola tusooke tumanye ebyavuddeyo awo tulyoke tutulemu tutole ki tusale amagezi okitegedde embeera bwetyo bweri era bwe bamaze okwogera ne bakakasa nti bo bafumbo era bali mu mukwano gw'ekimemmete nga bwolaba bwe batyo Patrick n'akola ki ne batugoba era ne bagamba nti wabadde oyagala ndowooza okitegedde era bo babeera bonna kati oli wadde mbokola ki obakola ki oyagala ngaera bwolaba embeera eyo bweri okitegedde baabo obalaba najja omuwala n'akola ki n'amuwaako ne kapeeki ku ttama wabula bannange oyo omusajja ate n'oyo omuwala madam wakoze bubi nnyo obutampita nze mbadde njagala mbalageko ate oyo omuwala alina kyannonyaako oyo alina kyannonyaako ngenda mulaga kyenninawo ngenda kumulaga ngenda mulaga ajja koma kuwanga okwaga okumanyira ajja koma ku musajja oyo omuwala ajja koma ku Patrick tagenda kuddamu kwagala musajja mulala yenna amanyira toyo obusigalo gwe nayamba obuyambi namuyamba obuyambi lwaki amanyira omusajja owange ku basajja bonna yagenda okulaba ng'alaba oyo Patrick yanyamba ki kiki kyeyanyamba yakuyambako yanyamba ki natuukiriza ku mirimu egimu ebiki mirimu ki gye yatuukiriza egimu n'agikuyambako bwe yatugambye oyo omwana musiru nnyo nze namuyamba olwadde namusanga namusanze nkubo ng'anoonya mirimu ne mugamba gye nkutwala ewange okole kati azze ewange muwadde emirimu egyokola ebyansasuddemu ajja kundaba ogenda kukola otya kyengenda okukola nze nkimanyi kyengenda omukola nze nkimanyi bwe bindekere oyagala kumanya ki anti nze nja kimulaga nze mwennyini ajja koma ku Patrick okwagala ajja koma ku musajja owange gwe namenyekera okumala ebbanga eddene andekedde abaana tampa school fees era ku ky'abaana yagambye nti bwe baba bakumenya nnyo mu ddoboozi lye Patrick bwe baba bakumenya nnyo basitule obakwate obamuwe yajja balabirira ne mukyala we sisobola era wano abaana bange bennazala anti abaana bange bennazala mbakwate mbawooli malaya nti no yetagenda kale sisobola yetagenda kuyadde ekikulu ajja kuzimpa lwampaka bwe baba bakumenya bakwate obamuwe nga bw'owulira ate mukazi gwe bw'oba ondaba bino bemutambula ku TV mugenda mulagalaga abantu nze era ono omwana namala afuna obuzibu ono n'afuna obuzibu bwati ono omwana n'afuna obuzibu keguve musujja kibe kwekona kiwundu bwe kiti nja kunonya ajja kujja kola ejjamu lyanze totiisatiisa mukazi totiisatiisa mukazi malirizawo leka kyamagala ate okumanya kijja kuluma anti wagadde tuteeka ku TV omukwano gaffe ojja kulaba ate mwana toba wakoze n'asobye tuteeka ku TV wangi kakati nyabo aliwo ensonga endala naye omusajja wamme lwakitomuvaako kale mugamba jjalabirira abaana b'omukazi abatwalirengayo ku ssente owulira abasajja bagambe abaana bw'aba awulira mutasobola abakwata abaleeti oba si ekyo abatwalewajjoyogera osobola okulabirira abaana abatali baboggwe olaba nalabirira ye nenabirira Patrick nendabirira n'ababi olwo abaana abasatu mubaleete bebi nagambye bankuza wangi tumugambe tutya oba bimwegambira awo nze munnange ewange ngukoze kakati nyabo batutadde ku TV mpozi ennyabo TV live kakati nyabo mugambye nti nolyani Rose eyali mukamaawo kateekeko mukamaawo bebi tokyali
eyali mukama naye kati lwennawo takyali kati aliki nze muka Patrick nze akutume